Nze waswa Emmanuel, muli mutya? Nsuubira muli bulungi nnyo obulamu bugamba butya? Mugyebaleko gye mukwasaganya. Mwebale kubeera yonna gye mukwasaganya gyonna mbatumidde. Kaba kaseera ka byabulamu, tusinziira ew'omusawo omukugu Dr. Biva Organic, ajjanjabisa Natural Pasty. So, tuba tutena nsonga za byabulamu. 13 January, Spice Diana Concert Cricket of Dr. Amusuubiza okubeerayo for the first time. Kale, Dr. Nsanyusa okusinga. Kale, seba. Nae nesimye okunchaza. Uliota. Nii nzee kuchaziza. E guo nchaza wano? Nzee kuchaziza. Nwena kuchaza ke wangi. Nchakupane nesimye. Nwena kuchaza uo. We wow. Abajita Global. Global consultants. Global consultants. Yabana vangi vangkubida. Uba wa simu yange wakubida nzee. Nenda tate simu. Simu yeyo yekule mbeda kupeji. Yange nenda kupu. Na yewe wale kukola minimo na bwesugwa. Yes. Kubaba baita kusimu yanga waina vambuza. Wali ngamba nti waswa ema ate ya mbuzabuziza sente zange nata ankolira. Mbakolira. Ichi chukuru nyo. Yes. Njaga lero osigale ngo gendira. Abantu abasinga watani kabi company nga babbabu bibantu. Iya. Na hivu okole chini nga chili genuini. Abantu wakalo gendo kule milimo banji. Banji nyo nyo. Ena wangkubia ni wangamba waswa ema ya nkoze kovulu unji. Ena chemba denja gara na chifunye. Nete baula namba za fibanso vila. Atenge yoye soga wako. Nete baula. Nena nga uchayongero kunda ganti wae, msaji ya gwengu kula gana na ye akuze, mbilozo vye milimu. Mkuli dedo. Kitufe, kikulu nyo. Ok, doktor. Masaba. Kulika yo. Haa, wadi reli wala nyuma nange. Haa. Wadi. Edika kajirete. Kaso kajirete. Kaso kajirete wanange. Otio. Ezito wali. Ezito wali. Wanjoke sana yeyo kulia kuna kuro. Mwari yunga mji yoga vujozi. Tuwaji yoga vujozi ni watokita. Nitufuna wadi yeyo. Wanakusundi kila. Awasawo wa mgeni mchima wadi. Ba maka na abadala. Ba Dr. Owen. Owen. Maka. Ne Payas. Payas. Yes. Abadenza wa barunji nyo. Kila wajino. Yes. Kuchu wangu deka tiguna umaliruni guwa kusatu. Ogo mdiri nganua. Ogo mdiri nganua. Bweba kilabu ya mpile chigeze nsamba ya yo tebachi. Teba ya kusaga. Teba ya kusaga. Teba ya kusaga de nakatono. Yes. Ewe tu sekulevo ya seno. Singa ne kwa seno. Wakila seno. Ama seno tuwe ya galiza nyo. Chitufu. Neenga soko nganua kujize ya wansi. Awadi eno, tewe wabri mtu. Awadi natajimanyi, evamu people's choice. People's choice chechitongole, echisenge gia. Ama kampuni agasinze mu gwanga buli akwata awadi eno na ngabo gira bandi bereke kigambo Biva Organic Natural Health and Care Products kiba kitegeeza nti yabasinze mu kategori eyo ebyobulamu ebiri ku mutendera gwa habo n'ogwa natural pasty sibwe kiri kitegeeza odiringa na kampuni esinga obudde buno we wow so ye Biva Organic and Natural Products okay abantu bano batu kubira wabula ina kuba bili ne batu kubira ne batu gaba ayi waimwe muwangu de niba gamba fete mtu linda na kwetegeka tu sobola kuita abama uli yewe na babo erewo niba gamba ne batu gamba tebe tuna abagamba ne musoka ne mwetegeka kijja kutto omutindo yes twabala bana babagoberera omutindo abantu babulile koko abatamanyi awadi eno ajigaba ku research jyo tambuddeko oluwoza basinzira kuki okugamba nti gwasinze baweleze bintu ku email yange engeri gye babikolamu. Yes. Bwaba bagenda kuwa awadi basoka kumpeleza mail. Nebalaga engeri gye bakozeemu survey okwetoola eggwanga. Nebakulaga n'obubonero bw'ofunye. Abantu abagenze bebagenze babuuza randomly. Yes. Bakusanga ku mudaala gwo, bakusanga mu office yo, nebakola survey yo, nebagenda nebakola nabo research yaabwe okulaba nti ddala. Biva Organic egwani okuweebwa ekirabo ky'abasinze mu kujjanjabisa obutonde kampuni bweti egwanidde ekirabo bwekiti bwe bakola surveyo ne tulabira ddala nga Biva Organic kituufu abantu batwesiga yes. Mutu oyinza okubeera eyo nga tolowooza nti abantu bakutaddemu obwesigwa naye ate era naffe tukiraba manyi bw'oba okola omulimu naawe weewulira nti ddala kyenkola nkyekakasa nanga nyi kyenkola nkyekakasa sikiinamu kubuusabuusa. Okay. Kisoka kyenkola nkimanyi, nkiinamu obukugu, sikikola nga mulimu amakoona, ate nkikola na kwagala. Kye kisinga byonna. Kati bw'oba okola omulimu ng'ogukola mu kategole bw'etyo, tusobola butaasiimibwa. Olina okubeera recognized. Yes. Mu bantu be atakuwadde birabo nga bino,
bangi bajonaga musajja gogo wa nyamba okulaba nti mtu obulamu bwange butereera gwa yamba omwana wa gwa yamba ono nomugamba akati bisigadde bikwase katonda manyize nesigamba nnyo katonda nga nkola ebintu byange kuba manyi yasinga byonna amagezi getukozesa wano tugajja uwe ye nakulungamye nagamba tova ku mulamwa nosigala ng'oweereza abantu be obulamu ne butintanga luyira tewali kirala anyway songa ya wadi katujizingire wano kuwaka tusaga tambi ya wadamu waliwe tubadde kwa wadi emboje tugenda ko ya biabalamu katumune mkatini